mkulembeze gwanga yabaddeyo n'agamba nti ayinza okuba nti anenyamu amagye ga UPDF kubanga ge gavunaanyizibwa ku bakuumi. Oyo yenna ayogera nti gavumenti eremereddwa oboolyawo abakuumi b'abakulembeze b'abakulu bano okubawa ensimbi n'ebira balimba kubanga emmere n'ebira byonna ebyetagisa babijja butereevu bombo. Na bwekityo bajagenda maaso n'okunoonyereza okulaba embeera eyo eriwo. N'ayogera ku ky'emisaala nti abagamba nti emisaala abakulu bano beetaaga okuba nti bongezebwa emisaala yagamba ekyo kya bulimba. N'agamba bwe tunaabongera emisaala ate ensimbi ezigenda okugula ebyokulwanyisa ebinaatuyamba okukuuma eggwanga lyaffe tunaaziggyawa. Na bwekityo n'agamba nti mugira mufuna egyo emisaala egiriwo nga bwetutereeza ebintu naye tugenda kugamba nti nno olw'okuba kati waliwo abasibuusa empisa kati ate tukwate ensimbi tuziteeke mu nteekateeka eyo. Bwe tunaafuna abalaba abanaava emabega tunaakola tutya? Awo nayo embeera yabadde ekololo abaana b'omugenzi baagambye nti bo kitaabwe yabayigiriza okusonyiwa era nabwe kityo eyatta kitaabwe ye baamusonyiwa. Weewaawo naye yava mulamu bw'ensi eno yafa. Kati awo oboolyawo ne bwemba temumusonyiye n'engeri yafudde kugamba ebintu si byangu nnyo naye bo bagambye nti tebagenda kuteeka nsonga yonna ku muntu yenna kubanga kitaabwe yali abayigiriza ekigambo kusonyiwa n'ebyebaziza abantu bonna abadde okulwabwe era olunaku olwaleero butereevu bagendagenda eri oyam ate bayinjunaku lw'enkya babeereyo n'olumbe ate ku lunaku olw'omukaaga lwagenda okubanga minisita azikibwa mu butongole. Weewaawo ate abasabbiiti eri ekabalole bo bagamba nabo beetaaga omulambo gw'omwana waabwe okuva lwe baafuna amawulire nti omwana yafa tebaddanga mukuwuliza nsonga zemukwatako. Beebuuza nti wabaawo kyonna ekibeetaagisa okuba nga bawaayo bababuulire naye nga nabo baagala okuziika omwana waabwe. Sabbiiti yoyo gwe tugamba yali omukuumi wa minisita eyamuggyawo ate oluvannyuma naye neyeggyawo okusinziira ku ebyo ebikyatugambiddwa ku nsonga ezaagwawo naku lwali lwakubiri wiiki eri mu bitundu ebyekyanja. Embeera bwetyo bweri wano mu ggwanga lyattu Uganda. Buli wakuna atuba n'enteekateeka ya kwogera ku nsonga za byabulamu era nga n'olunaku olwaleero olw'okusaba kw'abangi twayogerako nnyo ku nsonga y'amannyo naye abazadde bangi engeri gye muli nti muli waka mwagala okulaba engeri gye mulabiramu amannyo g'abaana bammwe ate mu ngeri y'emu n'amannyo agammwe. Waliwo ekizibu